Eryo ly'eddwaliro lya Kawempe National Referral Hospital ng'abaliddukanya n'abalijjanjabiramu balaze essuubi nti omuwendo gw'abalwadde naddala abakyala abazaalirayo gugenze gukendeera bw'ogeraageranya n'emyaka egiyise. Kinajjukirwa nti gye buvuddeko abaddukanya eddwaliro lino bafunanga okusoomoozebwa ku mujjuzo gw'abalwadde ekyaleeta akasattiro n'obunkenke mu basawo. Kati olwaleero abaddukanya eddwaliro lino nga bakulembeddwamu Dr. Lawrence Kazibwe bagamba nti omuwendo gw'abalwadde naddala abakyala gukendeeredde ddala okudda ku bakyala 8 be bazaalisa buli lunaku. Naye twebaza nnyo bakama baffe aba Minister of Health nti deliberate bajja wansi ne tulaba nti kiki ekiviirako abakyala okwettanya eddwaliro lino ng'ate wali amalwaliro gabalinaanye. Kati bwenjogera mu Kampala wano tulina amalwaliro ng'aga Kawaala ne Kisenyi agatwala bannaffe aba KCCA twajja tutuula wamu then bannaffe aba districts tulinaanye Mpigi, Wakiso, Mukono, so twegeza okulaba nno nabo basobola okukola ki okukola emirimu egibeetaagisa. Dr. Kazibwe agamba nti ebikozesebwa ku bakyala abazadde wamu n'abaana baabwe bya buseere kuba n'abamu balongoose. Kyokka tutegeezeddwako nti gavumenti evubye okubawa ebikozesebwa wamu n'okwongera amaanyi mu malwaliro ng'eri e Kawaala n'amalala ekyongedde okukendeeza ku mujjuzo gw'abakyala abazaalira mu Kawempe. Ebintu bino byetutaagisa okukozesa ku bakyala bano gavumenti esobodde obituwa kumpi ebitundu 9 ku buli 100. Ye Dr. Chris Ebong okuva Ministry y'ebyobulamu agamba nti ekisinga okutira abakyala mu ssanya kwe kuvaamu omusaayi omungi mpozi ne pulesa. The reason why these two are still killing mothers is because sometimes they get these conditions in a level that cannot handle their problem. They get these conditions when they are in health center 2s, health center 3s. But if you could take this early, support them and they go to higher level specialists, then we're more likely to save the mothers and prevent them from death. Bino babyogedde bakwasa obuyambi bw'ebikozesebwa omubadde ebisabika by'abakyala, sabbuuni n'ebisaanikira bya kaabuyonjo nga bino bibaweereddwa ab'ekitongole ki BRAC. Akulira enzirukanya y'emirimu mu kitongole kino Atwaire Spera wamu n'Enkosilathi Moyo akulira BRAC mu Uganda mu bubaka bwe agamba nti buli lwasisinkana abakyala babakubiriza okwetanira enkola ey'ekizaala ggumba basobole okuteekerateekera obulungi amaka gaabwe. Mu bakyala tutera nnyo okubyayigiriza ebyokuplaninga bulungi bya family planning. Tubayamba tukolagana wamu ne community health workers oba abasawo ab'omu community ab'omu bitundu bagenda ne bamanya ndwadde ki eziriyo bakola assessment ne bawa n'eddagala ate bwe basanga nti waliwo endwadde ez'amaanyi ezo bazikolako referral. Ekitongole kino kiwezezza kati emyaka 53 bukyanga kitandikibwawo mu mwaka gwa 1972 mu ggwanga lya Bangladesh. Kale ensonga za kutumbula bya bulamu naddala eby'abakyala bituusiza ku